byosaba tisito bina kwechi idea yagamba nga sallallahu alaihi wasallam ti allahumma inni a'udhu bika min jari su'i tujja kulaba kimu ku kimubiri ebintu bitano ai allah nekingiriza joli omulirano omubi muliranwa omubi wa min zawjin tushayibuni qabla almashibi wa ba mwami asaba allah amutasi yekingiriza eri allah omukyala agenda omukaddiya nga abadde tannakaddiwa oba agenda omumeze nkanyanya nga abadde tannatuuka kuzimera oba agenda omumeze envi nga abadde tannatuuka kuzimera wabanga mukyala yagisoma yekingiriza eri allah yekingiriza eri allah omwami agenda okumumeze nkanyanya nga tannatuuka oba okumukaddiya nga tannatuuka kakati wa min zawjin tushayibuni qabla almashibi njita mu lukwa kwayo tugenda okujiddamu oba okwekingiriza eri allah ebintu bino nga oyina idea kwekyo kyewekingiriza allah tabaraka wa taala kyewekingiriza eri allah tabaraka wa taala wa min waladin yakunu alayya rabban wekiti wallah nekingiriza joli abaana oba omwana agenda okufuuka mukama wange omwana agenda okunfuukira mukama wange n'ekigambo ekirala nagantu wa min maalin yakunu alayya adhaban nekingiriza joli allah eri emaali egenda okunfuukira ekibonerezo joli n'ekisembayo nagantu wa min khalilin makirin nekingiriza joli allah eri ow'omukwano ow'enkwe okumpa omukwano nno gwogogerwako khalil kale tujja kukiraba wa min khalilin makirin nekingiriza joli allah eri okumpa omukwano nga mukwano gwange oyo wankwe ainuhu tarani amaaso ge gandaba buli kyenkola olwokuba mukwano gwange buli kyenkola andaba wa kalbuhu yarani naye ngaate mu mutima gwe ankeneka byenkola tabyagala okusinziira ku kiri mu mutima naye ngaate nze ndowooza ye mukwano gwange inraa hasanatan dafanaha ai allah ogono gwe nekingiriza gyoli wabeera alabye ekirungi kyenkoze ali mu linnya lya mukwano naye wabeera alabye ekirungi kyenkoze akibikka akiziika tayagala kimanyikibwe nti nze nakikoze wa idha raa sayiatan adhaaha ate walaba ekibi kyenkoze akiraalaasa ampita emabega nagenda ngaakitegeezaako buli omu ensonga ezo taano esooka egamba tiweekingiriza eri allah tabaraka wa taala omuliraano omubi niweekingiriza gwe mwami gwe eri allah omukyala agenda okukaddiya nga tonnatuuka kukaddiwa oba omukyala okwekingiriza eri allah omusajja agenda okukaddiya nga tonnatuuka wa min waladin yakunu alayya rabban n'okwekingiriza eri allah okuzaala abaana bagenda okufuukira nga bagenda okufuuka bakamaabo wa min maalin yakunu alayya adhaban n'okwekingiriza eri allah esente emaali okutwalizawo mu sisente zokka ezigenda okufuukira ebonerezo wa allah n'okwekingiriza eri allah okufuna omukwano ogwenkwe omukwano ogwenkwe gugenda kulabika nga okola nagwo omanyi nti munno nga byokola abiraba ate oluvannyuma omutima gwe nga gwo gubikeneka walaba ekirungi kyokoze tayagala kimanyikibwe nti gwokikoze walaba ekibi kyokoze ate akiraalaasa kakati tugeze kutandika tugenda kusoma emirundi ebiri nsoma muddamu insha allah omulundi ogusooka kumanyanja tulaza ebigambo bino omulundi ogwokubiri buli omwa alongoose bulungi enniya ye oyinza obutafuna mukisa guddamu kubisoma oba kwekingiriza allah nsonga zino naye nga nkulu nnyo kati omulundi ogwokubiri omwa alongoose enniya ye ng'abyatula ali mu kusaba allah ntegerekese bana ab'ebitiibwa naam tutandise allahumma inni a'udhu bika min jari su'i wa min zawjin tushayibuni qabla almashibi tushayibuni qabla almashibi tushayibuni qabla almashibi
ومن ولد يكون علي ربا يكون علي ربا يكون علي ربا ومن مال يكون علي عذابا ومن خليل ماكر عينه تراني وقلبه يرعاني إن رأى حسنة دفنها وإذا رأى سيئة وإذا رأى سيئة أذاعها أخرجه الطبراني Kati olusoma lwa furusose olw'okumanya byatulwa bitya. Kati n'olusoma olw'okubiri lwa kusaba Allah nga twekingiriza gy'ali ensonga zino ttaano nga we yali enkola y'Omubaka sallallahu alaihi wasallama oba bwe kwali okuyitirira kwe mu kwekingiriza Allah ensonga zino. Oba oli awo tunaazigaziwamu mpola mpola abasinga we tuyinza okumanya obukulu bwazo. Tusomamu olusoma olw'okubiri. Mbasabye mulongose niya zammwe muzitebenkeze bulungi nnyo olusoma olw'okubiri luberenga lwakwekingiriza Allah eri Allah ensonga zino. Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i min jari su'i wa min zawjin tushayyibuni قبل المشيب ومن ولد يكون علي ربا ومن مال يكون علي عذابا يكون علي عذابا ومن خليل ماكرين عينه تراني وقلبه يرعاني إن رأى حسنة دفنها وإذا رأى سيئة أذاعها آمين سب الله يا نقول سب الله كريزي Edam, nsonga zino ziri tano, katuzirabe mbufunze, biidhini hitaala, olw'okuba obudde tuina butonotono okusinziira kuba walimu, abajja okubeerako bwe batujjukiza olunaku olwaleero. Ekigambo ekisooka Omubaka sallallahu alaihi wasallama kye yasaba Allah kimukingirize, nga naffe tuteekeddwa okusaba Allah kitukingirize, ye jaru su'i. Yagamba nti Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i ay Allah mazibanze nekingiriza joli simanyo banchi nchogera bulungi mu Luganda nekingiriza joli min jari su'i omulirano omubi chenagambye nti fenda abali wano kujako mwana omuto atenga naye ayinza kuyingira mu Teri ali wano kujja ku ngensonga zino oziyitamu atanaziyitamu ng'ogenda kuziyitamu ezimu waliwo ali wano nga talina neighborhood nga talina muliraanwa gwe ng'olyeyo mu ddungu obeereyo wekka ate n'obeereyo mu ddungu wekka era mayiro oli z'otambula okuvaawo amaka g'osooka okusanga okuva mu ddungu ye muliraanwa wo tewali muntu atalina muliraanwa wabula Wekingirize eri Allah osaba Allah kukingirize omulirano omuki omulirano omubi mu kigambo kino minjari su'i yagamba ti minjari natagamba minaljari su'i yagamba minjari su'i mumanyi lwaki olwensonga ati mu lulimi olwarabu walimu ekigambo kibayita
nakira ne ma'arifa. Nakira ne ma'arifa. Nakira kye kitegeeza ki? Kitegeeza nti ekintu erinnya ly'ekintu ekyo kibeera tirimanyikiddwa. Nakira ly'erinnya okubeera nga tirimanyikiddwa. Ekyokulabirako okugamba nti rajulun. Rajulun. Omwana oyo mutegeregane naye aleme kutujja ku mulamwa. Wogamba nti rajulun. Obeeroga nti omusajja. Kati oyo mu Luwarabu bagamba oyogera ku musajja ng'ogambye rajulun. Oyo musajja abeera tamanyikiddwa. Omuntu omusajja yenna. Wabula woga nti arrajulu. Arrajulu. Ngososa alifu ne lamu. Gye bayita lamu shamsiya. N'ogamba nti arrajulu. Obeera olimbya misango n'okunoonyereza bakubuuza mutuleetero okitegeeza oyo amanyikiddwa. Arrajulu. Wabula kasoga nti rajulun. Abeera tamanyikiddwa. Kati arrajulun abeera ma'arifa. Abeera amanyikiddwa ategeerekeka. Wabula rajulun abeera nakira nga takola atya tategeerekeka. Kati wano mu kigambo kino mulabikiddwamu ekigambo ekiyitibwa nakira. Allahumma inni a'udhu bika min jari. Singa agambye minal jari nateekako laamu eyo kamariya. Minal jari. Kitegeeza ntuba tugenda kubuuza. Gwe. Nja kubagwe. Kiba kitegeeza nti tugenda kunyonyereza muliraano ki omubaka wala gwe yali ategeeza. Muliraanwa ki? Kasita singa yagamba minal jari. Naye kasita yagamba min jari. Nakireka nga kiri open. Kitegeeza nti neighbor yenna. Osaba Allah kukingirize neighbor yenna. Awunno nga kitwala mu kuteekulula mubamu ku baneighbor. Neighbor asokerwako era singa okumanyikibwa ye akraba minka baban. Yasinga okubeera okumpi nnyo okuva ku mulyango gwo ng'oyingira omulyango oguddako nga sigugwo neighborwo. Kati olwo njogera kuffe nga tuli mu mbeera zaaki ez'okupangisa ababaliraanye ba neighbor. Ekyokubiri niwabeerawo neighborhood oba niwabeerawo neighbor nga wazimba ennyumba yo olina mu kikomera. Kakati ne neighbor naye ali mu kikomera kikye. Enju eddako oyo naye neighbor. Nsaba tutunuulire ba neighbor bano kubanga ebigambo bino bitulaga nti buli neighbor yenna ayitibwa neighbor ayogerwako. Togamba ye Allah nkusaba ontaase neighbor omubi kubano ba neighbor betukola nabo ku mulimu. Aa, gwe gamba bugambi min jari nsui. Gwe Allah okimulekere. Neighbor wokubiri osula mu nju yiyo naye asuteri amanyi bifa wa munne oyo neighbor. Neighbor wokusatu abeera neighbor nga mwagula ettaka mu kyalo musula mu kibuga mulima muyina gye mulimira yenna ayina waalimira oba oyina yiika meka ez'ettaka liyina we likoma. Kati we likoma awo munno waatandikira oyo neighbor. Oyo olwo kitegeeza nti olwo timusula eyo mugendayo bugenzi naye amaze okufuuka neighborwo mu by'ettaka wali. Kakutanda otandika okulima ng'olimirira olumba gy'ali. Kati nubeera mu neighborhood nga obwa neighbor bwabwe omwasula lusaze omulala asula katwe naye ng'ate ettaka lye libagatta lye libakolako obwa neighborhood nti eri ettaka oli waakoma ate ne munne waakola atya watandikira oyo naye neighbor. Niwabeerawo ba neighborhood abali ab'omu bbaasi otudde butuuzi naye wano ku ntebe ya bbaasi naye ng'ali wano amaze okufuuka neighbor oyayogerwako ne mu Qur'an. N'emiriraano egisigadde gye bayita emiriraano omuliraano. Kakati olw'okuba nti ebigambo bino bigazi nnyo sijja kulemera kimu ku kimu olw'okuba byonna njagala tubikooneko. Naye kye tuba tumanya nti hukuku ez'omuliraano hukuku ezo eza neighborhood ze batubanja nga neighbor ayina byakubanja ng'omuntu mu busiraamu nazo zaateekululwamu ndoze emiteeko ng'esatu. Ogenda kusanga neighbor ng'akubanja
akubanja obuvunaanwa bwe bwa mirundi ng'esatu. Ekisooka neighbor akusemberedde. Ekyokubiri musiraamu, neighborwo ate musiraamu. Ekyokusatu neighborwo ate oliko oluganda wa luganda lwo. Oyo alina hukuku ssatu zaakubanja, olina okumuyisa mu mbeera ssatu. Neighbor okubeera nti akuliraanye, ekyokubiri neighbor nga musiraamu, olina okutuukiriza oluganda lw'obusiraamu ku neighbor oyo, ne wabeerawo ng'ate neighbor ng'ate wa luganda yeye nyini nga wa luganda, ng'ate olina okuyunga oluganda olw'omusaayi olwo. Ye n'omuntu alina neighbor oyo ati abeera ku kigezo kinene. Ebyo n'olina okubituukiriza. Kati oyo neighborhood atubanja obuvunaanyizibwa bwa mirundi esatu. Ne wabeerawo neighbor ye ng'atubanja bwa mirundi ebiri. Neighbor akuliraanye ate musiraamu. Ne wabeerawo neighbor ng'akubanja omulira obuvunaanyizibwa bwa mirundi gumu, nga neighbor si musiraamu ate si wa luganda lwo, nga just neighbor. N'olw'ensonga eyo asobola okubeera ow'obulabe ennyo singa Allah tamukutaasaako. Ffe tukitwale nti ffe tuli baneighbor balungi, ffe abali wano tukitwale nti ffe tuli baneighbor masha Allah, situlina buzibu nabali. Kaakati osaba Allah n'ogamba Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i, ayi Allah mazima nze nkusaba neekingiriza gy'oli omuliraano omubi. Buli ali wano omanyi abaze bagezesebwa n'emiriraano emibi, omanyi kye kitegeeza mu mbeera zonna. Obeera nga gw'oli mwami nga tosiiba waka, buli woddeeko osanga ntalo wakati wa mukyala wo na muliraano na neighbor. Ekimu ku bisinga okutukola obubi kwe kubeera nti n'omuddu mubeera ku mizigo nga mupangisa, ne mufuna obutakanya ne neighbor. Gw'ofunye naye oluusi obutakanya tamanyi tayina akiida, ayinza kuba musiraamu nga naye ali bwatyo bwatyo, ayinza kuba nga si musiraamu, ye wanyigamu kimu bibiri agenda mu ddogo. Ate bakimanyi bulungi nti n'otaloga ggwe ng'anaakuyisa bulungi, ng'anaakuyisa obubi ennyo, ekigambo akiteeka ku mwana wo oyisibwe bubi. Kakati ekigambo ekisinga okubeera ekibi kwe kubeera nti no neighbor yagenda n'aloga omwana wo, n'atuuka n'okusengukawo, naawe n'otuuka ne musenguka mwadda walala, nakati ng'olwaleero okyali mu kuyiwa ssente, shayatweni zisumbuwa omwana wo, naye mwafuna obutakanya ne neighbor n'azisindika, n'agenda ne baloga omwana wo, ne babako bye bamuliisa, olwaleero byebonaabona nabyo. Kati oyo neighbor abeera akukoze bubi nnyo. Mwe abatali buli omu alina bibye, ye yakola ekyo n'akimaliriza. Olowooza lwaki tuwandibadde mbasaba Allah akutaasa omuliraano omubi? Kubanga ekitiibwa Allah ekyo businga bukutaasa, tewali neighbor agenda kufuna mbuzibu. Timulanga eyo nsonga nkulu. Obaoliawo gy'oyinza obutakulembeza mbyosaba Allah tabaraka wa taala. Wekituuka kuba neighbor betugambye ab'ennimiro, ye n'asalawo okubeera nga abbirira ttaka lyo, ne mudda mu kwereega, oyiteeka ssente mu kuleeta simanyi surveyors empita wano, olwawo okugendayo ogenda okutuuka nga omusirige gwayingira dda mugugwo, ate kakati kwegamba ate obitugenda mu ttaka ate nabyo ne bikutabula, naye nga neighbor ogwo muliraano mubi. Ne wabeerawo muliraano kubanga mukimanye nti ng'oggyeko okusaba Allah kukingiriza muliraano omubi, ate era obuvunaanwa bwe tugambye bwe batubanja nabwo obulaba ng'ate bukulu nnyo. Busiraamu okutuuka okutugamba nti neighborhood nga tonnaba kutunda mmotoka yo gy'oyina, nga tonnaba kutunda waka woyagala kutunda oveewo, sooka weebuze ku neighbor ali ready okugula. Waba tali ready, tandika onoonye akatale ebweru. Kakati kasembyeyo neighborhood omubi nga bino mbireeta kukuteeka mu bwongo obwo nti eno nsonga nkulu ya kwekingiriza eri Allah. Ye neighbor omusajja nga asuula mukyala w'obugambo mu mbeera y'okumukwana, oba ye neighbor omukyala ng'asuula musajja w'obugambo oba okuteekawo embeera
esikiriza omwami wa mukwano. Oyo neighborhood si mulungi. Kyebula mbaga nti gwe omulimu gwe guli gumu, saba Allah akutaase muliraano omubi. Ye Allah yasinga okumanya omuliraano omubi gy'oli. Wanakiriza agenda kutaasa omuliraano omubi. Weyagale. Naye bunnayi buli w'osirikawo n'osirikawo. Allah tabaraka wa ta'ala yagamba ya ba'ubikum rabbi laula du'akum. Yali amaliza suratu al-Furqan aya esembayo. Nti Allah agamba nti tiyandi tufuddeko. Siyandi bafuddeko singa sikwali kusaba kwa mwejali. N'obutamusabanga naye akuleka. Kakati neiba kansoke ni neiba omusajja. Basajja bananga abali wano abafumbo. Abakyala bano ekitiibwa Allah yabanafiyamu obogerageranyiza dafa abaki abasajja. Kakati endaba yabwe y'ebintu tefaanagana nga yafa abasajja. Kyobo nubakusa salamu yagaa nti nakusaatu aqili wa diini. Enkola yabwe y'eddiini ey'obusiraamu tefaanagana nga yafa otamuteekako bugumulyo. Ngoroza mwina kutambulira ku pesi yemu ku nkola y'obusiraamu kukuteeka obusiraamu mu nkola. Tekisoboka okujja konge ye hadith to my touchman. Kati waliwo ebintu ebibamalamuko ate fa abasajja ebitatumalamu. Ate ne wabeerawo abasajja ebitumalamu ng'ate bo tebikola ki? Tibamalamu. Neiba hudu omubi nsose na musajja. Muba neiba. Neiba aseketirira mukyalawo. Oba asigula mchalawo, oba asenda senda mchalawo wa musule mwenzi. Chebakola, abasajja abakujju kujju. Bama nyinti na abachara haba nobuduwo ya gala nyo mwana we. Chino chibabu lila konga chama, kanchituwa lita abachara chibaliwo. Kanchituwa linti nsika nyabasajja mweka. Bama nyiburu unji nti omuchara ya gala nyo mtuwa ya gala mwana we. Mwadeo chotimchuma nyi? Abachara sija kubaga baku juli ila naiba chumani. Nobira unga uyagaru umana we. Allah. Kati agasaji agamu. Muga neiba agabi. Ye takaya na nabinji na mchara u. Ye agula u mkwano kubebi u. Kati gobera unga ulaba. Ugira wati wakuma u kufokora asituramu. Asaba mchimari ya mchiriwa. Chimadi ya mchichana chito nunga situlamu inga vera na choo achilete labu suiti. Yenga tanyega. Okutusa uembera uegenda uvoli ya unga. Madi ya guno mgati kwa madi ya. Umunongu mgati kwa madi ya mguwa wale tuto mgati ayavula no kwa avula. Acha ayavula. Mzee ya tugambia kumeke tamuogu. Gwolete la madi ya mgati mrambo mnene weguti. Hakati. Echidirira shaitwani yonge gende yunga. Mchala ngatandi kukubwa bufananyi. Eo nusinga yali tata womu anonu. Ateno Allah wakugiri langa ukeira kuyiriba. Ufuruba woti wedira nyaza achiro weko oyede. Ina habana tibakulaba koku ukeira kumachanga beba macheba se. Oda macheba se. Katiliye saja walishi edikula. Dima nyantino kachino kachikole le wiki singa bidi. Tiliva waka. Kujia kunga lisose kusaba kumwana nidimu situramu kukatono nidigenda kwa walie uweli nidimu za. Tirida kujia kunga lisoka kubuza mari ya mwari hatia. Kaswiti kanoja kamu mpeda. Mchara ubonga kugenda kuchuka mpola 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 msajomu. Alavi kawabufu nani zibwa kubana singa ya lita hata wabana. Abachara bagala nyaba abantu bagali rabana. Kujia kwa Allah basa aside na amanyati. Kumanga. Echo omuchara ya inokwe omuchara omurongofu ya inokusoko kwerwa nakonge chitina tuka lwachi omusajja kusabiriza omwana wa mwesi tuzasituza ya baina mkwano chino omwana yavula erawo chechi bagattawo amwagala nyokuchi kati omuchara ya inokusoko kulwane embere eyo tia mwana jali bulunji aja kuba bulunji amulekemu mulika ali bulunji tamwagapa kati kusaidi ya abachara. Neibo omubi bo ate ndoza mubalaba n'okubalaba. Wabera nga tali mu ddiini oba ali awo nga sina musiraamu nga tibimu embeera gy'ayambalamu n'okujanga yeebuuzisa ku makya. Olaba neiba mwana muwala watava wo buli ku makya we yeebuuzisa wagenda ababuuzaako lwagenda.
Chiri kunguru chila bikanga chirunji na ye uyabuza buzachi. Omwami wako miyewe waka. Luatandiko kujo kwe sabisa ku, inayo kusuwani yao. Hii suwani, suwani na mumu ine suwani. Katibyo nebi vamu. Chavola banti obwenzi buli mwebika. Na yobu singo kubera kuntiko waguru obubi. Buna bubi. Na yobu kulembele obwenzi buna. Baku sasalabu ya tugamba. Ye muntu okwenda ku mchala wa muliranu wawe. Mchala wa muliranu. Nga situfude yu muliranu wachi. Okwenda ku mchala wa muliranu obwenzi buli kuntiko eri waguru. Tibusa, tibusi, tibuenka nika. Nore songeyo nga mfa kumbere eno. Gamba buganti Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i. Ay Allah neki ngiriza joli omulirano omubi. Bwe yogera kigambo su'i omubi. Wechiti wa Allah yatawalla sara'ir. Yasungo kufefe tabiri munda mufe. Bubi bwe budiwa nga Allah bukutasa. Bwe bisigado inza no butabimanya. Ekigambo ekyokubiri kyeweka ngiriza eri Allah kyetulaba mu duweno. Wa min zawjin. Tushayibuni kabla almashibi. Weki ngirizeri Allah tabaraka wa ta'ala kutase. Nsoka kubami. Urban menizira kubachara. Kubitu gata. Wechiti wa Allah kutase. Omuchara. Weki ngirizeri Allah. Omuchara. Agendo kukukadia nga tunatuka kukadiwa. Oba agendo kukumeze nkanya. Nyabiyo nabi ingira mchigambo chimu. Nga tona tuka kuzimera na yeni zikukera. Oba agenda okukumeza envi nga tona zimera. Tolababu ya inevi niloza ati ya zimera wa mchala. Uja kubo vitege devu chamu ilango vifunu devu vi. Na eche manyinti envi chone chizirese. Muzimu kumpero wichiti wa Allah zeyateka tekira abadube abasira mwusi. Nga mubutufu. Nawe osiri kila wote olaba 100% furito inacho okoze. Wadde kozana ganti oba mfumitiriza kwa Allah nampa empeli. Ngato inacho okoze. Ye hadithu mbaku sallallahu alayhi wa sallam jiatu nyonyora. Allah empera jawa bulirunaku. Empera. Muli muhasana. Era abavunuza abamu aba hadithu. Aba manyevi gambe bagamba ziba mpera 10. Buliruvi omusajja omukkiriza omusiraamu lwafuna. Mchirevu ni mviri. Buliru naku. Wafuna ke mpera 10. Abalaba gamba mpere. Sebo chitone echo tata. Ezo za bwerele. Bwerele. Gwekezo utaniko kula. Katiba nubula baba zidai inga. Sima nyima nyantijo weko tibachumangi. Ndia zidai inga. Utasokula vikanga. Nga akadie. Fetuli mkubuno onyeriza juzi. Nade neke vila ni nera mamu wanuka. Mukaraba na muawo. Kamu wekati nyo uchano nyako kubirikaji. Mwa nye mbelezo wele. Buliru nako urucha uti njuma neivayo. Nga bamaleka bata niku kubala. Oine mvi mekamu mutwe. Ni mchirevu. Eze mvi buliru vi. Abavu nechigambo hasana. Echitegeza bi ashiri amthali ha. Baga ambantio vela. Oina empera 10 buliru vi. Buliru nako. Abalangaga anti buliru vi. Empera emu. Buliru nako eza wele. Osu weba se okeseza envi mushitege dabe bitibu ni wabera wa hadithi ndarumbaku sallallahu alayhi wa sallam nga agamba hadithi ya Eva kwa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu hili mchitabu cha Imam Abu Dawud nga agamba inna min ijilali Allahi ta'ala ikirami dhishaiba al-muslima dhishaiba muli na chikuwa taga nechi gambo chino tushayibuni dhishaiba. Allah ku ensonga kwalabira omudduwe amuwe amugulumiza. Allah kwa akabonero owekitiibwa Allah kwa kulabira akakulabikako nti ogulumiza Allah tabaraka wa ta'ala ziri ensonga satu kasitokole emu kuzina ensonga satu. Esoka ikirami de shaiba almuslima kwekuwa omusajja mukulu oba mukazi mukulu akadide mu busiraamu ekitiibwa. Eyona hadithi ya faddala nyo abantu bana bimiteke esatu abasoka basajja bakulu ne bachala bakulu abakadide mu siramu nga mumuli awo oli kastaba ako mulimo gwa kugondezza kastaba ako kya kukoledde ne kikusanyusa toli muzadde we bino sibi abuzadde
ngowichiti wa Allah akuwa awo mudwe yempera oloku kuisa obulungi lwachi olwensonga nti okuze okadide mu busilamu nga tovudde mu dini yo olya oli musajja mukuru nga obusajja bukuru bwo oli musilamu wetaga buli akubako kya kuyambiko tumuwe empeera olwekyo kyokka kati wekyongereze bwako hadithi yokubeera nti n'omuntu buli luviru ofuna mu mutwe gwo oba mu kirevu kyo wekiti wallah alikuwako empeera buli lunaku ebyo bya buli lunaku buli lunaku olukya oluziba ngaezo zigenda ku akaunti just olwekyo kyokka kati wano ogamba wa min zaujin wekiti wa Allah nekingiriza gyoli nekingiriza gyoli eri omukyala tushayibu ni kino kigenda eri abatana bakuwasa n'abawasa ebirozo mbiteke eno ebyokuluba musoke mbireke wa min zaujin tushayibu ni qabla almashibi wekiti wa Allah nekingiriza gyoli eri omukyala agenda okunkaddiya nga sinatuuka kola ki kukaddiwa wabanga mukyala yasaba ebigambo bino asaba Allah mukingiriza omwami agenda okumukaddiya nga tanatuuka kukaddiwa ebyo bibeera bitya omuntu okaddiwa nga tanatuuka kaddiwa oba okumerenkanga nyanya nga tanatuuka bibeera bitwala obudde naye nja kuguma okubeera nti gina okusooka okubyawula mbeere mwenkanya eri bakyala bano okubyawula nti waba musajja waba mukyala oba munzikirize nkozese kyabakyala abasajja ku bakyala naye nga gwe muli okimanyi nti woba mukyala nga gw'osaba bino byosaba Allah akingirize ku mwami wo olwedde gw'oyina oba gw'osuubira okufuna okukaddiwa kuno enkanyanya zino envi zino ezigize nga omuntu tannatuuka zijja zitya lwa mbeera ya butakanya obubeerawo wakati w'abafumbo lwa mbeera ya musajja kubeera nga yatomera omukyala ng'omukyala oyo omusajja yamwagalako bulungi beauty wano ku feesi n'amala n'atuuka olw'okuba nti beauty si yeefumba si yeekola kyebayita omukwano gw'omu bufumbo omukwano gw'obufumbo gwe bayita ekiyisa obufumbo nga ibaada era ng'omuntu akifunamu empeera tiwaliyo ayinza kubeera mu bufumbo kumala mwaka mulamba ng'alinga bwe basooka okusisinkana oba ku lunaku lw'embaga oba bigenda bikola ki bigenda bikyukakyuka kati ekisigalawo wali oba mumaze emyaka 30 oba 40 ekisigalawo ku byebino wammanga ekisooka wabanga mukyalawo oba omwami wo yakuuma obwesigwa gyali osigala wenyumiriza mu bwesigwa obwo n'okubeera ng'osula bulungi olw'okuba mukyala muki mwesigwa tuli ffenna bannange wabanga obwesigwa mu bintu mu maali wabanga yakuuma bwesigwa bwabwe okubeera nti no talina mbeera yonna ekukuta n'abasajja ng'era mwerufu gy'oli omwami oba omukyala ekyo kisigalawo nga kimukwagaza nga yonna gy'oli obeera mutebenkevu tolina kweraliikirira kwonna wabula yenna yalumba feesi eno esigalako nga kweri nga feesi mashallah era abamulaba eri bagaye omukyala gundi mashallah tabarakallah abalina enku be bali ebiyidde n'ebirala ebigambo bye boogera naye nga gw'omanyi w'osula wiiki emu oba wiiki sibiri zokka zikumala okubanga feesi giwalaba luli wallahi tokyagiraba olw'ebino wammanga wategeddeko wootaabadde balamu be bazze bakulu bo oba bato bo bazzeeko ewaka ekinene nyo yavudde mu kisenge n'ababuuzaako n'addayo ne babeeraawo kyemisana nikituuka ng'ali mu kisenge tayagala kumanya ne bennyula ne bagenda bakubidde yasimu nti waayi mukyalawo kye yatukoze n'owulira nnaku ng'ekutta oli wakitiibwa eri bakulu bo oba bato bo naye waatu waafaanaganye kati njagala kubalaga ebigenda bisangula obulungi buno ffe bwe tutunuulira wakamuzuula oluvannyuma lw'okubeera nti wamulaba nga mulungi nnyo n'opapaapapaawo n'owasa wakamuzuula nti tasaala oze omuketaketa omugoberera nga tasaala talina swala naye egi gy'asaala kakati otandika okulwanagana naye omuteeke ku kusaala toyagala kumuta
eswala unesoke kati obera ngawera likirira bambi oli musaze ero manche kitegeze okusala otandise okwera likirira kubana banazaala abana balibera batya abana bange obo bulungi babu akoze butya bwagenze da kati oli ku pressure ekyo kusatu omuchala guwa wasa chojo kitegere nti mukikache wawe mando ogeze tula ko waliwo omusilamu ali kumasjidi yali kumasjidi ayo nakuzucha amanyi simanyi wawanga alira avuga boda amanyi agasirikiddwa ya waso omukyala bawaso omukyala bino abingamba yike nyini nyini oluvanyuma lwokwa okana n'omukyala nga ngamba seka nyamba akunfune ku mukyala gwempasa ndi ate wali wawaso omukyala obeera n'omukyala nti ana muta kati atandika okunyumiza wallaga yawaso omukyala nga mukyala mulungi mukyala yali yafumbirwako ng'alina omwana we omu kakati olw'okuba musajja watu wa boda yekerera genda kuyiriba n'akomawo kawungeezi kati yajjanga ngaewaka omukyala mugamba tubaddewo n'abagenyi nabe waffe wano naye bagenze bakutumidde nti ntiwali buzibu endogerawo ti nti wabaddewo ko abagenyi kati atukaekiseera nga takyamugamba abagenyi kati yajjanga ngaawuga nti akomewo k'emisana ngaatuuka abantu nga bataano abakyala basatu abaami babiri bali waka nagamba mumbeera yobutasiwuka mpisa bayinza okuba bano baki bayinza okuba bantu ba naye tabanyanjulira oluvannyuma ennyo mubajjanga webamanya nti nono muko oli ajja ngaze ajja waka nasanga muko ku stage eya boda nakolesa ddala omukisa guno nti muko yaba amuleetera ddala wa ewaka kati ajja abuuza anyumyamu ne muko amugamba ye gyali sisita waffe gyali nti manyi yabadde andeese luli we bajja ze nasigalira ate ensonga zatukolako zino kizibu nnyo oba takutereezezza namugamba akola ku nsonga ki onamugamba yi muko tomanyi bambi olw'okuba nti yajjako n'abasanga bo nga bamanyi nti n'omwami yakimanyi era muki naye munange empewo z'ekika kyabwe gwe zituulako ne bajja nezitandika okunnyonnyola buli omu n'obuzibu bwe oyo gwe zituulako buli omu ava gy'avudde nga ze nyinamu emitawaana kiki bajjajja nga batuulako ono nga bamugamba gwe muzzukulu oliwo oti niwo oti mukitegere nti ebyo ebyebikiko ebyo tibigenda ku buli omu wabaawo gwe zibeera zasiima wallahi musajja musalafu nga omukyala gwe yawasawo ati nga tamanyi genda okukizuula la ilaha nga amaze n'okuzaala omwana amaze n'omuzaalamu omwana kakati mbuulira ebiseera byeyamalawo ng'akyanoonya ekyokukola awo wekuba nga okaddiwa kugira mu kiro olwooza yakaddiwa kiro meka wa min zawjin tushayibuni qabula almashibi kyonna kyekiri kyakoze okubeera nti nakweraliikiriza kutadde mu mbeera eyenyiike mu mutima wekingiriza allah eri embeera eyo n'abakyala we batyo batomera abasajja otunulira omukyala nga masha allah mukyala mujumbize mu ddalasa musaaze abamu babeera n'obuvunaanyizibwa obw'okukulembera bakyala bannaabwe naye nga wallahi ne bamala bakulaga we bati ku bbaawe osaasira omukyala oyo nga si mumativu wabula kakati anoonya ku myaka gye wagenda okutandika oga nti nali kakati twawukanye babiwulire batya era naye mulinako ekyokulabirako yali wakyengera eyo yafa omukyala ye yafa kyala yali musomesa w'abakyala n'afa ng'alina omwami we ewaabwe w'omukyala tibaali basiraamu era twafunamu okusika omuguwaawo nga twagala mutwala nkoowe abeewaabwe nga bagambabo we bamanya nti no eno basalafu twagendayo olw'okuba nti omukyala oyo yali musomesa ng'asomesa bakyala banne nga masha allah mukyala mulungi kakati abeewaabwe ewaabwe kiwawu mityana road n'oyingira eyo munda kiwu bayita kiwawu obaweewo n'oyingira eyo munda bo we bawulira nti afudde ate be bajjamu basalafu tibakaayana bajjira ddala na police traffic nga tewaliwo mbeera yona gye bawulidde bajjira bagamba noobasalafu bamigo
bakwere gas tugenda kuba kupata ampola tumwagala kumuzika waka nenga fitwa koze dente kateka abantu we batyo beetaga nkowe kati bubajja ntutula mu nsonga tubagamba fitu bade simaint biri munoxiko muguwa wabula ni batugamba nti tumuzika waka waka iwaffe kubijja bye waffe muri lesongei chetugenda kubawa ko mukisaguli ogu chetugenda kubawa ko omukisaguli gumu mwe muba mumkola kubyokola chi kubyokuzika mu muzike mu dini ya mwe mwe mba mukola kubyokuzika maliriza simaze mushitegeda babitiwa batugamba ati omukisago batuwadde era nitugamba alhamdulillah swalitab mumkoleko emikolo gya mujye kisiramu mu muzike mbuki mu busiramu nenga tumuzika waka era twagenda jetwa muzika kati filimu yeno wanoze wemba dancing okwagala twali tumanyi bya mwami we nachi kakati tutuuka wali nga ogati no tubanda zika bali mukogera speeches siba siramu ebagamba ni mukodomi wafe lero wali wano era lwetu soso kumula bako makamuno tulifenda omukolo tusozo mula bako wa iramba densaba mukirize aimuke atulamuseko Allahumma sall Allahu akbar wallahi alhamd mutufu swali yo yafuna kirozo chinza kuloleza mushara ayali afudde bulunji mumbere egamba nti masha Allah badda mwenyumiriza mu ada ateko kuba yaliko ennaku yengo omuntu omukuru yasituka wati naimuka yagenda nafuna ekikanzu sijja kuki sigenda kuchi describinga nzo kuba waluwaji na unagamba yika kati nenga mtufu twali wanajina benakalabu manyibi ne bikanzu ebiringa ebikutia bino chotamanga chikushwa shwa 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 emi nenga atechezinga obanchali chezingira wallahi asingo kumanya eyo yandi badde wetu ngate ina tabunga ngolole nenga chezinga watu oyachisura ko kati nga yachisura ku kusati Esati ngeira bikene bitoji bise ngora bidadalo mtu ayesuddeke ekintu kye agende kati asitu kawati buli omu yazirikira we yali ntegeza okugwa mu amanyi omuko yoso kama yomba mwao watwa oinamu muwala wa fe tojanga wano kutugira ati bumanyi iragwo wonye bichi ni bamutisa tisa mwao katu nenga wallahi ndabika ye onzo kuluza afu tusemu wala jiwali na jana kurani na yenga bawa sheikh kati munachi muna sitra atenga asomesa abachara Allah yamuwane elimu okubera ati asomesa abachara banne sagadde kujayo mbere eyo lwa nsonga ndala yonna obulanja gadde kulaga nti no tolowooza nti omukyalo yasulanga bulungi eranga musanyufu masha Allah Allah yampe ekirabo ky'omusajja nga otulabye kusadi y'omusajja nga aine nsonga zaalabye ku mukyala we gwe yawasanga mulungi na yenga obudde bwonna okugenda okudda ewaka awuliranga mutuufu agwamu n'amaanyi nyinagwe nabadde nguze engatta awo ndi musajja ntunda engatto zange ez'ekikyala obwo obubikka obwo obulungi ebigero obwo n'ez'abaami simanyi oba omwana azitaddeyo mu bbuutu awo nja kukeberayo ng'avudde wano omusiraamu busega okutaku wa kuround nga muguzo obugato busatu omuguzo obugato bu open hata ndo fuluma watu moto kenkuba aliye tonya naga linda ko mpayo na ko mshahara wange kam mpayo kam na yeso ngaji ya jiya ujiya wa muguza ko mchara akantu wala bila kuzine ezange satu nga aziguze nga yesi mugulide ngenda kuchiulirira mukumpe ka bintu festu ina sukari fato munyo gwawedde festu ina gun olaba ekimuguze nga to kyagendo kyeyewala jeyewala kumpe kachi kakati embelezo umchara wabasaze huku kukukadiza mu mbere iyo tia sabuni mtigwa sabuni fesaga na kumanyoba gwa sabuni yalinya enaku nga satu nya sabuni ya wedde fetulete sabuni buli wogenda okudde kanga owulira ne kamuuza soka kwata nengo ino genda na dala mu abayino omu abayine kene
mumusingo kafira mwenyo mumbera yonaje ovudde kajolese wende tali ntufu oyino kujidda mweka wungeze newe webuzabuza nti sawa zisokezi gende sawa ngatana wichitundu ezekino sanga bebase ate gwogendo konko nera yagendo kugenda kuzukuka yo era kugulira badde yebasa agenda kuzukuka dayo nga bukyali bakunyege bibyo echo gamanti ate kakati kangire nebuze buze bantu bazigenze mu kibuga manyiro ko roko ya chatulemedde mwe yakafyu nakati ekintu ekyatambulira mu emyaka ebiri mirambe esatu ugero gero sawa tano ga bantu bawedde rulinga bantu bakeza no kesa kati webuzabuza boti osigala nambwa mu kibuga mujubuga ze muisa nganya wodeno chichi oti okuddeko mukaze yavudde ojja watetodde ojja kuddo ojja kunsanga katuwo echo buru chijja mbongo obo ojja kuddo ojja kunsanga ugamba mfudde oyino omujo oyino okulaga atogeze ogane kusula yo zo musango kumulala akati embeera yo genda leti ndio basange ngabe basi ngatogenda genda okwonkona ata abadde basazo okuke mutandikirawo omwezi gumugo kago kumara kusanga nga face otanze okutunulanga ebimoto kabyentalo omwezi ogwo abadde omuvubuka anyirira bulungi bwati oyina obuzibu n'omukyala waba mukyala alina obuzibu n'ogusajja gusajja gumufuukidde ogusajja mwetimutera kubasanga ba OBs ni ba OG bamu nga mwali myaka gyegi mashallah nga gwogera woti naye wallahi nga yengerija yayiika yenna bwati kiki siganti mbeera gyali mumbi naye omukazi gwe yawasa ya mutunu zatyo waba mukazi omusajja gwe yafumbirwa ya mutunu zatyo n'olwensonga eyo walimu byesogedde ebiri mu fiqhi nga nja kunoonya wembisa bika bibule ng'ate emyaka emito ennyongirabawo wano kati kambyerekereze naye nga byebimu kubireetera omusajja okuwulira ng'atamiddwa omukyala n'omukyala ng'atamiddwa omusajja naye ng'ate byabutonde byabutonde era ng'obusiraamu shariya egamba nti bitera kubeera nnyo mu bakyala womusanga nga wakamuwasanga ali mu mbeera bweti oyo omuta si wa idda ensonga ezo ziteza omukyala kati ebyo wetubyogerako tubeera tubireeta mu mbeera egamba buli w'olowoozako nti mukyala wange ali bwati mukyala wange ali bwati oyagala okulootya oyagala todda waka naye ng'olina okuddayo oyagala toyagala nawe kito n'osaba tiwa min zaujin tushayibuni kabula almashibi ai allah nekingiriza gyoli eri omukyala oba omwami agenda okunkaddya nga sinatuuka kukola ki mukitegedde kati olwaki okaddiwa lwa mitawaana egyenjawulo egiri kuki egiri ewaka eyo ensonga endala sheikh aliyu sheikh chobe ibrahimu ndaba atuuse kampunzike ومن ولد يكون علي ربا ومن ولد يكون علي ربا اي الله نيك انجليزا جولي اليو موانا اجند وفوكا مكاما وانجي مبالابا كو تي في nga imirira wati ni bayi mirira ni mama wabo ni bagamba muzeyi togenda kutunda ttaka muzeyi na ikani ikaze ttaka na ye ayagala kutunda kwa male bizibu bye atunde ko wakiri chatunze ko bananga abana ni bemira bagala tojja kulitunda obagenda mukoti tujja genda mukoti basiramu abali wano njagala fenna tukimanyire wamu wadde na kati muzeyi wa chali wera nga ine ttaka ettaka lya muzeyi wo lya muzeyi wo lijja kubeera liryo nga afudde ate ekyo tekitegeeza mugwa malakalaka afe nga bukyali.